kika kino kyewalima ono kika kya dike kati omulimu gwa kasooli gwokka gwokola oba waliwo emirimu emirala gy'okolako oba gwa kasooli gwokka gwe walondawo? kasooli mulima n'obutunda lima n'emboga ne green pepper byonna mbirima. Lwaki wasalawo n'ojja mu bulimi kubanga abavubuka abasinga tebaagala bintu nga bino? Nze okuva buto njagala nnyo okulima kuba n'okusoma nasoma agriculture. Kati bwe namala okusoma saasoma nti nde nfune bampa emirimu naye nasoma nsobole okwetondawo omulimu gwange kubanga nali mmanyi nti buli kino bakirima bwe kiti, kino bakirima bwe bati, kino bakirima bwe bati. Neesalawo nfune weenimira nime ebintu byange nga nzuuno kubanga okulima kulimu ssente okusinga okugenda ate ng'onoonya emirimu. Kasooli era tusobola okukolamu silage ow'ente. Akola emmere y'ente gye bayita silage osobola omukungula naye kuba tusobola omukungulira wano waalunu nga bw'omulaba. Kati wano era ono atuuse okukola emmere y'ente n'okola emmere y'ente zonna zonna z'oyagala okusinziira ku bungi bwa kasooli bw'olina. Omulimi waffe ali eyo yali yagadde okumanya nga tonnaba kutandika kweteekateeka kulima kasooli walibadde kiki ky'osookerako okukola? Olina osooka okukola olina osooka n'otegeka ennimiro niba nti ennimiro ngitegese ebigimusa ebyo ebyawo kubanga bye bintu ebyetaagisa kubanga bw'aba tolina nnimiro kasooli toyinza mulima mu bbanga kubanga olina akalimbo w'enkoko kuba akalimbo w'enkoko akola bulungi kasooli gwe tukozesa ffe alima bulungi kasooli n'asituka bulungi bw'oba n'ebigimusa awo n'osimba kasooli wakula bulungi. Ennimiro eno yo ya bbanga kikati? Ennimiro eno yo ya myezi 4 era nga bw'olaba kasooli twamukunguddemu. Kati waliwo abamugula nga mubisi ate ne bamusuubula buli muntu abagula 3 bino ebisigale ne tubikola mu mmere y'ente ebisigale ne tubibikisa emmwanyi kubanga tulima buli kirime wano faamu kirina. Kati wano ebituuse mugenda bikola mutya? Waba tulaba bigenze bikalirira. Bino tugenda bibikisa mmwanyi then tugenda kulimawo ekintu ekirala ate. Kati wo wano wali ku bugazi ki? Wano obugazi tuli ku bugazi bwa acres 3 tulima mu mitendera tulima 3 kati waliwo omuto omukulu anaatera atuuse tuba ne kasooli wa buliwo. Omulimi waffe ali eyo yali yagadde okumanya ddi lw'olina okusiga kasooli? Ffe nga ffe tetulina budde bwagamba nti tusimbe kasooli kuba tuli ku nnyanja amazzi gabeerawo omusana gwaka amazzi gabeerawo gali kumpi. Waliwo abali ku lukalu kati obawa amagezi ki nabo okubeera nabo ne kasooli nga gw'olina ng'ali mu mitendera? Ow'okulukalu omuwa amagezi gakugula pampu abeere nga asobola okufukirira bw'aba ayagala kuba na kasooli nga wa mitendera mingi naye bw'aba tasobola pampu waliwo sizoni ez'akasooli kubanga sizoni ewayo akasooli ku lukalu etandika nga mu Gwokusatu awo nga twakudde basimba kasooli ne baddamu okusimba nte era mu Gwomwenda. Sizoni ziba 2 zokka buli ku lukalu nga tolina pampu naye bw'oba ne pampu oba wademba okusimba buli siteegi oba gy'oyagala kubanga oba osobola okufukirira omusana gw'oyanga gwasi. Okuggyako okulya kasooli waliyo ekintu ekirala kye bamukolamu? Kasooli bamukolamu emmere y'ente silage gye basinga okukola mu kasooli yo n'ebisigadde era abantu bamulya mubisi bamukolamu akawunga. Kasooli era bamukolamu emmere y'enkoko kubanga kyakyu buli omu amumanya ava mu kasooli buloke n'ava mu kasooli ate era waliwo n'abamugula ne bamukolamu amata. Kati bisoomooza ki ebiri mu kulima kasooli? Ebisoomooza ebiri mu kasooli waliwo obusaanyi obutera okutulumba. Kayinza okulumba n'ofuuyira naye kajja n'olaba nga kazeemu ne kalumba. Egamba n'oba mu kufuuyira naye bw'obanga oli mulimi nga wakitaddemu nti ogenda kulima olina okuba n'eddagala nti buli lw'olaba akasaanyi obufuuyira. Kati abakozi mu kasooli bo basanga otya? Abakozi bwe bali tulina abakozi baffe abatukolerako ku mirimu bwe tusasula omwezi ate bwe banga tebamala tugenda ku nearby town ne tufuna abakozi babeera abavubuka ne bajja ne batuyambako. Omulimi waffe olwaleero tweyanza nnyo okutusomesaako ku kasooli n'omulundi omulala tunaddamu. Akwagala akufunye atya? Anjagala nina essimu asobola okunkubirako ku 0707 14 81 62 nsangibwa Town Council y'e Lukaya wano ku Masaka Road. Abalimi baffe leero omulimi waffe owa kasooli mumulabye stage ezo zonna zirina abali eyo mubadde
mwebuuza kasooli bamukola batyo mulima mu phases. Eyali yagadde okweyongera okumanya we bamulima mu phases mu mitendera gyonna, buli kaseera n'obeera ne kasooli asobola okumutuukako omwami ono ku nnamba gy'atuwadde wammanga awo. Mwebale kubeera balabi balungi, tweyanziza. Nsigadde nze omuweereza wammwe Kiwanuka Expedito wano e Lukaya.